Yes, mpola tukaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamuli amanya ne Dobos Pampita Ntambi Chimso number Rich Boya Max Sode Junior. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwagala, webale kuba nti osubscribinga, webale kuba nti muganda waffe otubongako anytime ne tubeera ffenna nkutumiddeko wenna ali eyo atuwuliriza nkugamba nti big up on yourself. Webale kuba nti otambula naffe ntumiddeko bakyali mwenna ab'enjawulo yes nga bali mu nsi ez'enjawulo Denmark, Sweden, Norway. Big up on yourself. Bachali banga abali mu nsi za Buwarabu, Oman, Saudi Arabia, nsi bwezityo yes United Arab Emirates, Dubai, Nesgadeo mbagamba nti big up on yourself. Ntumiddeko bakyali baffe abali Kampala, Uganda yes ne mu bibuga ebirala ebya Uganda, Mbarara, Jinja, Arua, Soroti, Mbale, Jinja, Kamuliganga n'ebisigaddewo mbagamba mbatumiddeko mwebale kuba nti mutambuza ekintu mpolampola. Nairobi, Kenya, big up on yourself. Mwebale kuba nti mubeerako ate nga bakyaliye bange abali mu Arusha, Tanzania namwe mbatumiddeko. Nnaku lwaleero nina essanyu okutegedda nti ngenda kutuusaako omusajja mukulu amanyikiddwa nga Balamu Barugahari kwogata ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Catherine Kusasira. Nkiddamu olunaku lwaleero nina essanyu okuba nti ngenda kutuusaako musajja mukulu amanyikiddwa nga Balamu Barugahari ng'ono ye nannyini Balamu Marketing Agency kwogata n'omuyimbi Munnayuganda omukyala nga wa bandi gwe amanyikiddwa nga Catherine Kusasira. Mpola nkusaba ekintu kimu, agenda ku Facebook nonya Ntambi Jimso follow me, agenda ku Twitter nkosa Jimso 16 follow me, agenda ku TikTok nkosa Jimso 16 follow me. Atenga atukola ekintu kimu nkwegayiridde, agenda ku Instagram nkosa Ntambi Jimso 5 follow me. Atenga kola ekintu kimu subscribe tuberenga tutambula ffenna mu maaso mpola. Webale kwekuumira wano ogamba otya gwe kyali ali eyo olina kabebi akapya ng'okaagala nnyo ng'owulira kekamamako kasobola okuba nti kakweweza buli kyotuukako ngamba webale kwagala kaana k'abaandi era kagalire eddala oleme kuba nti okamenya omutima. Yes abakazi batondebwa kuba nti baagalwa, abakazi batondebwa kuba nti baweebwa, abakazi batondebwa kuba nti oba oliawo babudaabudibwa. Ke kaseera okuba nti omwana w'abangi omuwa essanyu yeyagale naye atandika okuba nti oba oliawo afuna ekyo kyali asubira mu relationship gyagenzemu. Mpola mbatumiddeko kankuleetere ebife wa Catherine Kusasira kwogata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Balamu Barugahari. Naku lwaleero Catherine Kusasira avayo agamba nti Balamu amaze ebiseera bingi nga amogerako. Balamu agenze mu maaso n'okuba nti atanishinga erinnya lye mu mawulire mu State House n'ebintu ebirala. Oba oliawo ng'asuubira nti oba oliawo Catherine Kusasira asobola okuva eri n'amuggyako emirimu gye gyazze akolera state mpolampola era nga kitegeeza n'okuba nti oba oliawo Balamu y'ensonga lwaki Catherine Kusasira ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Cool bablocking okuba nti baddamu kulinnya mu State House mpolampola nga byonna bibaddewo mpolampola nga olutalo lukyagenda mu maaso. Catherine Kusasira batandika okuba nti bavaidinga Balamu era nga Catherine Kusasira yatandika okuba nti asaidinga ne Bebe n'okuba nti oba oliawo bakola emirimu emirala mpolampola. Catherine Kusasira asalawo okuba nti ava mu State House n'okuba nti oba oliawo takyasuusuuta President Museveni n'okuba nti amutambulirako n'agenda n'atandika okuba nti akosotutuka ku bizinesi ye emanyikiddwa nga Catherine oba Kusasira Habo Jerry ng'eno kampani ya bizigo Catherine Kusasira jaze atambuza mpolampola era nga kampani ye wanono Bebe Cool naye asalawo okuba nti asirika era Senate majority twaddamu kuba nti tugirabange egenda mu maaso n'okuba nti ekola ngeri active oba oliawo nogezako okuba nti over attacking n'okuba nti egezako okuba nti overlappinga musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine kugata ne People Power. Bebe Cool yamala emyezi nga 6 ng'asaze mpolampola lwa nsonga nti oba oliawo yali blocked okuva mu State House nga betubiwulira. Binono byagenda mu maaso n'okuba nti binyiiza abantu, binono byagenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo yes bimenya abantu emitima. Balamu yagenda mu maaso n'okuba nti ayita abavubuka abalala era nga twala mu karantini ng'agula abamu ku ba blogger kwogata n'omuyimbi ennaku zino akyasinza okuba nti ayasama mu Uganda. Omuyimbi oyo simulaba muyita Madam Jennifer Full Figure. Yes Full Figure y'omu ku bantu Balamu be yaleeta ku boat ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Ashback Kato ngono blogger yali wa Bobi Wine, yali wa People Power, ye nannyini Ghetto TV ne gundi endala mpolampola. Ono muvubuka yava ewa Bobi Wine ng'asuubiziddwa ebintu bingi, bamupangisa ennyumba ne bamuwayo akasente ne bamuwayo laptop ya Lenovo n'ebintu ebirala.
yavayo ayogera bingi gyeyavanga agamba nga Bobi Wine batasobodde kuba nti abayamba, Bobi Wine batasobodde kuba nti obaoliawo abawa emirimu, Bobi Wine batasobodde kuba nti obaoliawo ababeereramu, nti ebintu bye yali abigabana ne family ne ba friends be bokka, era nga Ashbag obaoliawo kikyamusikiriza okuba nti avaayo. Ray Superstar twamulaba nti amwegattako mpolampola nga nonno baali ba blogger ba Firebase, baali ba blogger ba People Power, baali ba blogger ba Bobi Wine ng'omuntu, baali bakabi nnyo Balamu n'abavayo n'abagula, era nga kuno nno yatwalirako n'omuyimbi amanyikiddwa nga Starboss Big Eye. Of course Big Eye y'omu ku bantu abali mu NRM mpolampola naye era wetwogerera yavaayo Big Eye yasaladde eddiiro ali ku People Power era nga kati ssaawa zino twogera ali activist ku bintu ebigera mu maaso. Yatandise campaign emanyikiddwa nga End Unfair Arrest and Police Brutality in Uganda, era omusajja ono akanugudde ku ddoboozi atandise okuba nti overlapping government obaoliawo gyeyali asupportinga mpolampola. Bwano nno tuvaawo omusajja ono yagenda mu maaso n'okuba nti Balamu yennyini oyo ayagenda mu maaso n'okuba nti olwali awo afuna omuntu omulala ng'omuntu gw'omulala gwe yafuna si mulala, omuntu gwe yafuna si mulala. Omuntu ono yagenda mu maaso n'okuba nti afuna gwe bayita King Michael y'omu ku bantu obaoliawo Balamu Baruga Harebe avaayo n'awa omwaganya okuba nti obaoliawo batukira President Museveni enfunda zonna, naye ng'era bbanga Balamu King Michael lyatukira President Museveni agamba teyafunamu, era nga Balamu yagenda mu maaso n'okuba nti akwata ebintu bye nga ye n'atandika okuba nti abitula, n'atandika okuba nti abigaba, n'atandika okuba nti obaoliawo alina ebintu babitwalira mpolampola, era nga twalaba musajja mukulu amanyikiddwa nga King Michael naye nga avaayo mu NRM mpolampola nga tukyali awo. Yes, olutalo lwagenda mu maaso wakati wa Balamu ne Catherine Kusaasira, era nga Catherine Kusaasira yagenda namaaso n'agamba nti Balamu omusajja mubi nnyo, Balamu alina empisa embi, Balamu tasobola kuba nti asemberezebwa n'okuba nti ayogerwako, Balamu y'omu ku bantu abamutamya obulamu, Balamu alina suppose okuba nti akyuka mpolampola, Balamu nti alina omutima omubi mpolampola. Catherine Kusaasira lubadde olunaku lwaleero avuddeyo n'agamba nti Balamu nkwesonyiye, Balamu byonna byenjogerako genda mu maaso n'okuba nti onjogerako buli kimu kyoyagala, buli kimu kyosuubira okuba nti okola, buli kimu kyosuubira okuba nti obaoliawo onjogerako, naye nze sikulinaako buzibu, nze Mukama yampa nagenda mu fiiru nefuuka omuyimbi w'eggwanga era nefuuka ow'amaanyi, Mukama yampa omukisa nefuuka ow'akabi okusooka, era nenkutandika okuba nti nkweployinga nenkuwa emirimu mingi, naye Balamu tewasobola kuba nti obaoliawo obala ezo zonna, wagenda mu maaso n'okuba nti otuukirira abakulu n'otandika okuba nti oyogerera abayimbi ebintu ebibi, n'otandika okuba nti obaoliawo oblocking yes music industry okuba nti tekola, era nga gwe Balamu nze nkukulayirira oli musajja mubi nnyo ddala, naye ate nze nkusonyiye byonna ebibaddewo, oba onjogerako oba tonjogerako, gwamanyigera mu maaso n'okuba nti ondirako amagundi go, nze sirina buzibu naawe Balamu. Wano nno kitegeeza nti Balamu ne Catherine Kusaasira obaoliawo yesaga zaabwe bazimaze, era nga Catherine yagamba nti ye ebintu bya Balamu tebimukwatako. Catherine ne Bebekulu bali banyivu lwa Balamu kutandika kuba nti yeyingiza mu nsonga z'abayimbi nga tasi muyimbi, n'atandika okuba nti obaoliawo atandika okutegerera gavumenti ku nsonga z'abayimbi, kyokka nga si muyimbi ye promoter. Instead Balamu yagenda mu maaso n'okuba nti anafu y'abayimbi ng'agamba nti balina numbers, kwe kuleeta ne musajja wamanyikiddwa nga promoter Bajo Events. Ennaku zino musajja oyo yava mu People Power n'agenda mu NRM. Twogerera Bajo akuba Bobi Wine bubi nnyo, yes Bajo akuba Bobi Wine bubi nnyo, era ng'ebintu bya Bajo bitrendinga nnyo ku social media. Balamu ne Catherine tebazikwasa. Bebekulu naye yasala okuba nti agoyinga silent because ebintu byali alimu byali obaoliawo temuyamba nga Balamu amaze okuba nti abablockinga. Wano nno tulaba bano bonna balwanira project ebbere, balwanira project ya Tubonga Naawe eya President Museveni, balwanira Amozi project. Tumanyi ani agenda giwangula, abayimbi promoter bali mu lutalo mpolampola. Catherine Kusaasira agamba nti ono musajja yes munyampe, musajja ono yali yamubuzaako emirimu, musajja ono yalagezaako okuba nti amustopinga mpolampola, naye ng'ate ye tamulinaako buzibu. Agamba nti yamutadde akole byonna byayagala, oba amugobya oba amuvumisa oba akola ki, yamanyi ye ali mu kusonga emu kuba nti obaoliawo akola bintu by'okubeera successful, n'okuba nti obaoliawo akola ekyamutwasa mu state okuba nti awangula ebintu bye. Nkugambye bampitanta
Ntambi Kimso, number one Rich Boya, Max Sudi Junior, webale kubanti otambula naffe, webale kubanti otwagala, webale kubanti otubeererawo mpola. Subscribe tugende mu maaso nga tutambula ffenna, genda ku Facebook nkozesa Ntambi Kimso, genda following, genda ku Twitter nkozesa Kimso 16, genda okunyigika follow ako, yes mpola genda ne wali ku TikTok nkozesa Kimso 16, ate nga ku Instagram nkozesa Ntambi Kimso 5, genda ononyeko nange nkunonyeko tusigale nga tukwategana mpola. Bampita Ntambi Kimso, yes bampita Ntambi Kimso, era mwenna mbatumiddeko bakyali bange mwenna abali eyo. Bye bye.